This is Rock and Killer Red in the Dangerous Movie. Butereve to simbu demo kulike yonye muganda lulia yidi kasudenti mulima gida sana yuna jemisizi lukuwa ngate mjie kumideko kufifi jethanis anka kwali hati nganga manchokola chama nyinyonyi dela okuwa ngate hojie kumideko yes olna kurava de ragulo ho mchala manyidu wanga asio amino kufa muguanga de Saudi Arabia nagina maso kuwa ngate atutegeza nti mwarawe amanyidu wanga Amlen Shakira yes gaba de mazali wage so ngate mwana mwala manyidu wanga Gladys okuwa muguanga de Saudi Arabia gamanti ayagaliza chibei bechi nechimanyidu wanga Jacqueline amazali wa amalunje mukadeke kabo mwanyina famanyidu Duanga lyrics ngera ari wano wenyene na ye olneko oralero mazali wage katugene maso kubanga tetu bagaliza amazali wa malunje yase mugene maso kubanga temu kulakula mungu hatambule na mwe mumbera yona gatene bakubanga o subscribinga ina maso belinga te onyigawo kupesa ere subscribe belinga te otwenga kombo tongole yase abagala na babiri an can see men mwa grama nyidwanga sky ya chijikira bunjinyo tibano je buvude ka wagana maso kubanga te baniriza ka baby mubulamu bwabwe kakati wenjogera batani kokubanga te bamutu wako mbitundu tundu omwana ono nainga baso social media inlaws baba njabagala kumula ba mufulu swing ngera bwo bimanyi bano batandika kubanga ba mtu wako process by process batandikira kubugalo ngera bwo lengerawo naye nge kole no sibe bokaba soso kubanga ateba jikoze sa baga na maso kubanga ateba dako okutua obugere mpola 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 ngabwe nkugambye nti process by process eranga wejogere dachi kazi vude kawe mabege ntono tono omukura manyidwanga sky alabi sekone baby wawe nga mulamba naye nga face ekwekedwa ba social media inlaws bachagendera dala maso kubanga babu anti banange rachite mumutu wako mufulu tumulabe ko ne Juliana ambwate nebwa akola songa atene chezen back na yagina maso kubanga te akole chite fana ko bwechi tyenenge sawa yona tujja kubanga ate tubalaba mukakane okuda kumana mwala manyidwa nga Rachel Ray yesa mawule gazenga gatambula nga mantima na mwala ono amurade ali kundidwa bulanga ba social media inlaws abamugoberero baba mufira ko baga mantia ndibanga ya rade corona naye nga management ye evudo negina maso kubanga te etegeza abantu nti mana mwala mulamu ali live and kicking taina buzibu bonna bonna wabula ne baga mantima mwenda bagina maso kubanga ate musonda sentence ya janja bwe mukomawo olwenso nga taina buzibu bonna okuda ko mchala manyidwa nga Leila Kayondo fena gwe tumanyi obulungi ennyo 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 Omchalo no recently yabadeko awo ku TVMO ngabage na maso kubanga ate bamukolako interview yes wabula te mu interview ngabo manyi bakubuza ebintu bingi nyo bagenze maso kubanga ate bamubuza ku segagono obanna gagono amanyidwa nga SK Mbugalu bachoya ne bamubuza anti omusajjo yoba amujwa mogera kochi omchalo no yategezeza anti aho yutamuliranga kombula muwe tamumanyi tamanyi tine munsi wali omuntu amanyidwa nga SK Mbuga esawa yona omukaza akwegana banange wewawe byali byaliwo naye yatulimbye mu butamanyi SK Mbuga choka ngate fena tukimanyi bulungi nti be datingako emyaka nga etane mabega mu mwaka gwa 2016 omukwano ogwo jegwakoma yes ogwa mwana mwalo yo naye nga je byagwera te byagwa bulungi byagwanga omukulu oyo azuliddwa nti alimu olugonogono bwenjogera mwencho chemba ntegeza nti alimu akagogga kubiriza abachala era nga bolengera mu kifananyi echo Leila Kayondo nga olubadde bambi ebyali bimusobedde ngo omukulu amazo kubanga ate amuyisaamu kawo kumpi naye nga hembera bwecho bwefanana wadenga ya mweganye echikuru tichimanyi ti akola chi amumanyi era tasobola kumwera bila mbula muwe songa takuda kwa kumwana mlenza manyidwa nga kabako ne muchala wa manyidwa nga domna yes bana bagenze maso kubanga ate bavayo ne batulaga nti esawa yona omuchala ja kubanga ate abika singa bina biba bigenze bulungi nga munga bateredde mu baraka tongera kubanga tubasabira mbufunze ali tumbu we waonge chali yanga omuchala no abana bavude ku social media ne bagamba nti wabula we can't wait okulaba junior wa kabako ne dumuno songa nti eno combination yondalu eranga besungo kubanga te balaba ku mwana ntremu tubateke musala tulabe omwana munange wana fana najukira nti bano bagina maso kubanga te bakola emikolo jabwe mu mwezi gwali gwa kuna omwaka guno gwe nyini nyini ejo kuchala wali MPG je bazala mwana mwalono namudu ya okuda ko mukura manyidwa nga SK Mbuga ngono aita Hassan Nduga ya SK Mbuga badan kutengo na ita mubinje saweno omwami ono yes yagena maso kubanga avayo nga ye kwa santi embera yona yona ji aitamu ya kubanti yagena maso kubanga akwato omukuru yore kaguta M7 mungalo na msige kisirani ekimugoberere saweno na inga wenjogera omukuru ono ali mugwangere South Africa maulire we gagamba nti yadukideyo okubanga ate ye wogoma mabanja agambuli mbulago eranga kigambi wanti mabanja agamu banjibwa gawe dadala milioni za Uganda million na 15 kigambi
kuba nti sentezo yazewolanga tuli mu lockdown yo mwaka ogwedde bweba tunibage na maso kubanga te bamugulira ketaka ne bamuzimira kona kayumba wabadde ate koluba wabulanga te bali basubira nti immediately after lockdown bagena kudamba berenga bakola sentezo solo kubanga ate asasula abula manager wa government chinte kitasobuse eranga bamanerenda bamuyiga betaga sentezo jukina cho mwami yoyo twamula bakao jovudde ko ngalinga gudde dalu watuga nti aine mandwa za sinza zigena maso kubanga te zimujojo bya sono katumteke musala okudanga ku mwana mwala nyingi de kundi field ya bakadama omchalo no tumanyi bulunji nyo brisha cash yes yali wano mbakadama ngira yaita proud kadama omuchalo no yes jebuvudde ka watu zetu mulabanga akole bintu ebyenjawulo agezeza ko kuyimba azanye kwa no mama Brighton yakoze ku bintu binji wabulanga ba social media endos bavani batandiko kubanga bamwa magazine abaga manti atandiso kula va crime ne bamusaba abane bamwegayirira akomewo mu bwakadama ngabaga manti koma weka bakadama bakweta gaita wo komewe no jetwa kumanyira osondeyo ku sente zwero lyokodde yokole byo yagalo fuko muyimbi obo fuko muzanyi wa film chonacho nacho yagala na inga sente weziri echinte acho no bisha cash yavudde na biranga achu kanyanga gamantia nze sagala kudamba kadama binaita mu bimala nasibwa ko nakowa mundeke mpumule mu kombereke wakakubutaka empeo za bajajange zimfuwe kombufunze amageza go yagaganye wabulangate echo kuzanyala ganti achikwasa zamanye no muchala manyindwa nga ma Brighton ranga bagamanti bakuba ko ebachigusa sono katumtere mwesala oyo na yeyo nayo na jali omukura manyindwa nga Derek Wani wa radio yes ononga na ese kadama omukuro no tuchimanyi munji nyoti abadde ne TikTok yamanyi nyo account wabulaje dekao bagenze maso kubanga ate bajija wo jukina nti omumwaiti do kubanga ate afuna bugigizo wenja uliranga we na gambe mabegawo nti ambassador naye munange habana bagena maso kubanga be kubekone yo ku TikTok account baziserengeseranga wenjogera aina mpya eri bajiserengesa zadda naye nga no muchara manyidwanga Dr. Meye naye eri mukasubo abali ku TikTok mubategera dadala bulunji benjogera ko okuda ku muchara manyidwanga anti kaduka Chloe ono naye azenge mfunde zuwera yeru manuma no muchara hamanyidwanga na kangu full figure yes wabulanga te kumulundi guno yavude na gina maso kubanga te akola warning eri very strong ngaga manti amwesonywe amveko jengero kubanga te ngulekerawo munange nawo ulire bigambo bye full figure yonayo na jali wanababi uli dobol yawo ane koma kone kusinzira kuntegera yafe tumanyi te full figure tazikizane ajja kubanga te ayagala okuza omuliro musawe do kamere ngate mbere kereza nsaboyo atakumira mpera ajira bankumira ayimire wa munamwe kumbera yonayo na jemuita mumanyi te embera sinyangwe na kuzino na yenga mungu yasinga okuba ngate munange amanya sigadaza fijetanis anka gabli jo mubere bulunje mbagala nyo mweraba masem cha baganda banga balunji nze sirifa injagala okutambuze video ne tukeri full figure it's my last warning bwechi bachisoboka etuke dala kutamale mirundi junior my last warning full figure weba lekola interview no shimanya nti obulamu bwachisera full figure mwe wayo ne mutunda enyoyo jamwe naye wakole nsobyeji wera bilanti okugenda kuwa kasente ke bakuwaka akatono bali bakusika eliyo tewera bilanti omusajjo yo wamuvuma omuntu gwenjogerako alimu olusayi weyo side ze wafe atenze ndi munyankole mukiga bino okugamba mazima furu figa ligaba benabe wakoze sango vuma omwami oye maregawo nga tebanna kuwaayo kasente akatono bwe kati oli teyeerabira ate tebanna bakwerabira bakumanyi bulungi bakujjukira they know who you are they know the person they are dealing with simanyi lwaki nkoyisa n'oluzungua full figure gwe kumanyok olunaku lwonaddamu okwogera ku linnya lyange nti nalya sente ogenda kunfunamu obuzibu njagala nga covid batutadde ngenda kuwababira omanyi kirungi baleete etteeka oveeyo olage vidiyo ogambye mbu SK mbuga ye yantwala ojjeyo vidiyo eyo nga ntambula ne SK mbuga nga nnyimira mu maaso g'omuzeeyi nga mpa ssente omanyi mundonkaana nnyo gwe ku manyoko kisiraano fulufiga nja kukukuba kola bantu baganda banno bakwewera ne bakuleka awo nja kukwata n'engalo zange bili nze okulayira nja kukuba nze ndi mukiga munyankole nja kukuba wera ndi kudu nze nawe tetulina mama tetulina tata tetukyatya kuswala fenayo tulina baffe abaffe benyina mba w'ekitiibwa newankubadde
oba siba funye mu kirungi oba mbafunye mu siringa gwe eyachawa abe wamwe nze njya kukubanga agaze nabe wamwe kubanga beboka abagenda okuzika abalate bakinizwa kusembera ku ntanaayo todanga mu olunaku n'olumu okwogera ku linnya lyange full figure mu natwala set mwe twabera mu struggle oba tuli mu struggle mwe munoonya kasimbi fetu noonya mirembe mwe mubeerera mu struggle nga munoonya sente tunoonya bagule gwanga abaana badde ku masomero kubanga abaana boonoonyesa mwe mubeerera ku interview nga musaba busente obusente bubafuukira obusente tunoonya butya business z'abantu eziddamu neziggulwa kubanga bagenda kutwavuwaza ate nga n'amazima ne kaadi y'emmotoka eyo gyoyina togirina kaadi y'emmotoka tobanja eri wabula kugulabirawo ng'ovuga mmotoka furu figa gwe ku manyoko bw'oba tonzigye mu kamwako furu figa bw'oba tonzigye mu kamwako ebyogenda oyogera musimanyambu esike mbuga yantwala I want that video njagala olunaku enagendayo kikite mu bijjayo furu figa gwe ku manyoko nja kukukuba and I'm warning you for the last time furu figa bw'oddamu okuŋŋamba anti kaduke ekintu ekyamazima nze tekindalula wallahi billahi tallahi nga we bakyawa omwana omusiraamu mu gavumenti eno nga buli kibi bakiteeka ku mwana omusiraamu ndayira fulufiga nja kukuba bw'oba tolekeddeawo okunjogera konti natwala sente nja kuba nze nyina omusajja akola omusajja owange ali bweru ankolerera nange anti kaduuka from day one ndi mukazi mukozi furu figa oba tolekeddeawo okunjogerako gwe ku manyoko ndayira wallahi billahi tallahi ngenda kukuyiga nze kennyini nja kuswanyuula oyiga okwagala baganda banolekerawo okulya enkwe